oba yokwasaganya omulamwa oba omutemwa gw'okulembeka amazzi oba omulamwa ogw'okulaba nga tukuumira amazzi mu nnimiro zaffe oba mu masamba kiba kintu kirungi nnyo. N'olwekyo abatuulizza nsaba alina kapeeni oba kabayiro oba akakalaamu akatereeze kumpi ekitabo abeere nakyo kubanga twagamba tetujja ku bukedde yaffe tuba tuzze kusomesa so tuba tuzze mu kiraasi tuba tuzze mu kibiina. N'olwekyo ali waali taseguka tugenda kubaweereza mu bujjufu. Mwami Mbowa, ensonga nyingi zitambula. Yesebo. Omanyi abalimi ebiseera ebisinga nange ndima. Yesebo. Aye naawe ŋŋambye olima. Nange ndi mulimi sebo. Naawe oli mulimi. Kaakati ebiseera ebisinga tumanyi okwekubatiza. Yesebo. Ng'ekizibu kizze. Kaakati tugamba nti enkuba egenda kubeera ntono. Yesebo. N'ebiringa ebyo. Eyinza obutaba ntono naye ejja kuggwayo mangu. Kituufu. Naye kati omuntu yandyetaaze tugyeyambisiza tutya eno eriwo. Abatuuliza mwenna tugamba nti kansooka ogamba nti bagamba omulalu wakuweerawo okola ki oliira. Bwe tuba tuli mu mbeera eno nga Katonda atuwadde enkuba eno yadde etonyera egenda kutonyera ekiseera kimpi naye bulweba etonnya etonnya nga nnyingi mu kaseera ako. So abalimi mwenna gye muli omulunzi kino kye kiseera ekigwanidde obe ng'oteeseteese bulungi okugeza wali badde olina ekidiba oba ekinnya oba katugambe mu bufunze ettanka n'olembeka amazzi mu kiseera kino. Omulimi oba omulunzi kyekiseera naddala okwesigama ku sayidi y'abalunzi kino ekiseera mwali badde ng'osimbye omuddo ogwomanyi nti gunaakula mangu ku sipiidi okugeza ebisagazi bwe tuba tubisimbye mwezi omulamba n'ekitundu oba ebiri bimaze okukwata obulungi enkuba wali wejjira esigala weggwera ebisigala bigenda mu maaso. Omuntu okwente nga buno obuti bwe tuyita kaliyandra sesibania bw'obusiba mu kaseera kano buba bukwata bulungi. Kitugamba mu kino kiri nti ogenda busimba wa wogenda obusimba kinjagala okutuuka ku kiri ekyokulembeka amazzi. Tulina emwanyi tulina ebitooke tulina ennimiro zaffe endala. Mu kaseera kano ng'enkuba etonnya ettaka ligonda tuwetaagisa maanyi mangi. Oba oli ewaka n'abaana nga bw'oli holiday abaana batwale mugende mu nnimiro batugende mu nnimiro zaffe tuteekemu ensalosalo. Ensalosalo ezo zijja tuyamba okukwata amazzi agaba gatonya ng'enkuba bw'eserengesa. Zijja tuyamba okukendeeza ettaka okukulukuka ng'enkuba ebadde etonnye. Zijja tuyamba okulaba nti ebintu byaffe muwogo kasooli emmwanyi ebitooke tegaleka nga gabyerudde. Kati ku nsalosalo ezo z'otemye mu mmwanyi zitugamba waggulu oba zeŋŋamba waggulu tusimbako obuddo ogw'ensolo zaffe oba mbizi oba nte oba nkoko naffe abantu bennyini okugeza. Tulina kaliyandula tulina sesibaniya tulina labulab tulina ebisagazi tulina envendiirwa okugeza nga sukuma nayo mmere nnungi kuba nga ziwangaala mu biseera ebyakasana. So ekyo kirungi nnyo tube nga tukoze eki tukitunuulidde. Ng'ogyeko okutema ensalosalo kubanga kye kiringa ekisookebwako ekyangu ekiyamba okuŋŋaanya amazzi. Ekyokubiri faayo nnyo olabe nti ebintu bino by'osimbye oba bitooke oba mmwanyi oba butunda katunulire ebitooke n'obutunda kubanga emmwanyi Katonda yali atuyambye zo tetuzibikka nnyo kiryawo naye bw'oba osobodde okuzibikka ate kye kisinga obulungi naye tetuzitunulako nnyo mu kuzibikka naye tulina ebintu nga ebitooke omuntu alina emmwanyi obutunda omuntu alina ennaanasi kaseera kano wali badde ofaayo nnyo okulaba nti zirimu ebintu ebiziyiza amazzi obutaddukamu oba bisoolisooli oba bisanja oba bukuta tawe emmwanyi buno nga bamaze okusunsula emmwanyi buba bulungi nnyo mu kukusibira amazzi mu ttaka. N'abantu abalina olusennyente kubanga ennaku zino tufumbisa nnyo amanda olusennyente luyamba okukuumira amazzi mu ttaka. Kati nga oluyiwamu ng'ayiwamu ng'abikka n'ebisubi. Kitugamba nti oyiwa ng'oliraanyiza ekitooke oliraanyiza akatunda kule ng'obuusewo distance ya fuuti emu okuva kitooke. Kati bw'oba oluteereddewo n'oteekako n'ebintu ebirala kiba kituyamba okukuuma amazzi mu ttaka. So ekyo nakyo kintu kyakubiri. Naye ekisingayo ddala obukulu yadde ebyo byonna tubyogeddeko era ne birango tugenda okubyogerako ekisinga obukulu byonna kino kwe kulembeka amazzi nga weeyambisa ekintu ekigazi kubanga gali gagenda kujja gabire mu ttaka ebimera bigakozese oluvannyuma ennyo gaggwemu oluvannyuma lw'akaseera. Naye kati kye tugamba mu kino nti
nze bwemba nina ettaka lya ekibanja kyange oba nina olusuku lwange oba nina ennimiro yange nsobola okusima ekinnya nga kiweza fuuti 10 ku 10 obugazi. Mwami Mbowa nga natuuka ku kinnya tujja kigendako naye mbadde njagala osooka otubulye bwe mbanga njagala kubikka nnimiro yange amazzi galeme kuvaamu ki bye nsobola okukozesa ebitasobola ate kugikosa. Byetusobola okukozesa ekisingadde olungi tusobola okukozesa essubi n'ennaku zino essubi terikyalabika naye mu byalo gyeriri ne bwe tuba mu kibuga era tusobola okufuna obusubi buno basaaye mu compound. Manyi kinkwasa ennaku ogenda noyita basanga nga omuntu basaaye kumpi ensawo nga 2 ez'obusubi obwo pasipalamu ate ne babyokya. Obusubi bulungi nnyo okukozesa mu kubika dust gwe tuyita sawdust ababazi oba obukuta bw'embaawo buteeka mu nkoko nabwo busobola okukozesebwa mu kubika. Then ebisanja bw'oba olina ekibanja ow'ebitooke obisalako biyamba. Omuntu alina emiti gyo oba mituba oba misambya oba emiti egiri mu nnimiro ng'obadde ogisalidde amatabi ago g'oggyeko gayamba okusibwa mu kubika nga tegakola ki tegalina gakozesa nnimiro zaffe. So n'ebintu ebirala by'oba osobodde okola ekintu kyonna kyolaba nga kisobola okuvunda kiba kirungi mu kukozesebwa mu kubika. Bye tuziyiza ebintu ebitavunda kugeza tuyiza gamba nti olw'okubanjala kubika nnimiro yange nkwate amazzi kandite akaveera kabikire mu nnimiro yange amazzi gagendeyo tegajja kukola ki tegajja kuvaayo bwoyonoonyi. N'ebintu ebintu byonna kirala bisobola okuvunda. Kabe kasasiro oyinza okuba ng'oyeza oluggya ng'avunda bikola bya miti bisubisubi ebitavunda birina okukola ki obirondobamu n'obiza eri ebbali. So byebimu ku bye tuyinza okukozesa mu kubika ennimiro zaffe ezivaamu bulungi ate ne biyambako okuziyiza amazzi wansi ate n'okukuuma obuweweevu n'okukuuma buno obuwuka bwe tuyita obuyamba ettaka okukolebwa obulungi okukuumirayo ensiriŋŋanyi ebibuka ebirina omugaso mu ttaka. Ebibuka ebyo birina omugaso kubanga batunulira enzimba y'ettaka oba kyetuyita soil formation. Ebibuka ebyo ensiriŋŋanyi amagongolo sigga n'obuwuka obulala obusirikiti obeera mu ttaka wetutalaba ebiyamba okuyamba bino bye tubisseemu ebisubi ebisaaniivu ebibitemaatema ebisobola okuvunda obulungi ate mu luvannyuma ebifukamu ekigimusa ekiyambako ennimiro zaffe okusapootinga oba okukuza biri biba bisimbibbwa mu nnimiro ezo. Weewaawo kaakati Mwami Mbowa njagala tusooke tuwumulemu katono ate bwe tukomawo tutandikire wali ku nsonga ey'okusima ekidiba. Tugenda kuba nga tutandikira ku nsonga y'okusima ekidiba naye mu ngeri esoboka. Manyi abantu baffe batya nnyo buli oyogera ku kintu kyonna balowooza ku ssente bagati wakati kya ssente mmeka nazisobola. Kale twagala tubulye mu ngeri esoboka omuntu waffe omulimi waliwo abaagala okutandika naye nga kuba kale ennaku zino tusobola kulowooza ku byakulima katumanyi wono ojja mazzi kubanga embeera y'obudde yerabika nga ekalabika ekalubidde ddala. Tugenda kuba nga tumulamu katono bwe tukomawo ate tubeere nga tutandikirawo ku nsonga ey'ekidiba. 10.5 bukedekama omuziki sonsomola bako n'abantu abalala okuba nga bakwasaganya ensonga zo naye olunaku lwaleero ffe tutunuulidde ekintu kimu okuba nti tukuuma tutya amazzi mu ttaka lyaffe era tweyambisa tutya enkuba gye tugamba nti eyinza okuggwayo amangu kakati nekwata kuba abamu mwakasimba. Twagala tumanye ensonga ezo naye era mu ssaawa yaffe ey'okubiri tujja kuba tumanya ebbeeyi ey'ebirime ate tufune n'entebeza y'obudde okuva mu Uganda National Meteorological Authority kiyite update eya sizoni eno tumanye ki ekiddako mu kiseera kino enkuba esuubirwa ddi esuubira kuggwayo ddi era tugenda kubanga tubimanya. Mwami Mbowa njagala tugende ku nsonga y'okusima ekidiba. Omanyi ebiseera ebisinga enkuba tugiraba naye tuyitako mazzi ne gakulukuta abali eno waggulu ne gagenda ne gagwera mu bisenyi wansi naye nga tugafunyeeko. Kakati omulimi akola atya okusima ekidiba bbeeyi esoboka? Simple statistic ekigero ekisookebwako kyennyini ekirungi ate nga kyalayisi ekyokulabira ku kigenda okuleeta kyakozesa ttundubaali. Tulina obutundubaali buno obwa bbulu, tulina obutundubaali bwa bbulu, tulina gano amamyufu, tulina kkala ez'enjawulo. Tulina amatundubaali amanene agagenda aga loole oba fuso, tulina buno obutundubaali bugenda ku elefu obwa bbulu bwe twanikako emmwanyi waliwo akabeera nga kali mu fuuti 12 ku 15.
kagula emitwalo wakati w'ebiri n'ekitundu n'esatu oba kale katugambye esatu kitundu oba okusinza gwe ngabo bo omanyi bizine okutunda kuba kuteesaako omukkanyiza mutya mu kyogenda okugula tetujja kuteekawo bbeeyi yankalakalira naye akantu ako kuba osobodde n'osima ekinnya ekiri wakati wa fuuti 5 ku 3 okukka wansi 5 obugazi 5 obugazi tugamba obugazi mu bukiika ne mu buwanvu nese okukka wansi kati ezo fuuti 5 ku 5 ku 3 akakatundu bali kaba katulamu bulungi oba kayinza n'okugenda ne katuka mu fuuti mukaaga twagala nnyo okugamba 5 kubanga tetwagala kabe nga amazzi bwe ganajjamu nga kagwamu oba nina okasapootinga ebbali so ekinnya ekyo kya fuuti 5 ku 5 ku 3 kisobola okulembeka amazzi agawera liita 3,000 ekyo kyokka liita 3,000 oba 2 wakati wa 2,500 ne 3 obanga alina tanka ya liita 3,000 naye ng'okaguza emitwalo 3 ekinnya ekyo ekirimu obwo obunene osobola okyesimira gwe omuntu awakaawo n'abaana ettaka erivuddemu ne mulisaawo emulitadde oba ne muliyambisa mu kukizimbako okugira ebisolo obutagwamu oba abaana okuteekako olugo kibe nga kirungi. Ekyokubiri, amazzi ago bw'oba omaze osima ekinnya kino tulina okulaba nga ekinnya kino tukitaddeko embeera amazzi bwe gagenda okutambula litwalise ku ly'amazzi. Omuntu ayinza okwebuuza okugambye tukisimye naye bwe tuba tukisimye nga tukikola tutya nga tulina kusaako kkubo liri. Tulina kye tuyita olufuufu. Kyalibadde kirungi omuntu yenna gy'oli n'okuŋŋaanya olufuufu n'ofuna n'obusa bw'ente n'okola kye tuyita okumaala. Bamala mu kiraasi oba ne mu nnyumba ezitali mu seminti. Kiyambe nti bw'aba mulimu wali akayinja ewali akati okantu konna osobola okukola ki okatereeza ne kabanga wali smooth. Omala okukola ekyo n'oteekako ekkubo erinatambuza amazzi. Ekkubo erinatambuza amazzi olina okulaba nti amazzi gagira mu kaseera gavaawa. Bwe gaba gavangula ekkubo lisangulu toyinza disamanga nga gavaawa nga gava wangulu. Ekyokubiri ne tugamba nti tusonyiweko kiba kirungi ekkubo eryo n'olisaamu obunnyanga buna. Akannya akasooka eri amazzi gye gatandikira kaba kanene nga kafuuti nga 2 ku 2 okukka wansi n'obugazi. Kati olwo mbaza amazzi gye gava okuserengeta okujja eno mu kidiba. Kijja kuyambako nti bwe gaba gazze n'emukoka olufuufu nga lungi tusookera mu kinnya kiri ekinene. N'ogenda okuteeka obunnya buna 3 obulala okuva kwako kiyambe nti bwe gava mu kinene ne gajja mu butondotono obujja bwegoberera paka lwe gatuuka wa ku ttundubaali lyaffe ekinnya kitanka eri gye tusimye mutadde ettundubaali. Ekyokubiri okuliraana amazzi we gayingirira kyalibadde kirungi omuwuliriza waffe yenna gy'oli n'osimbako lwe tuyita olugo oba olugo mu mukutu ogwo akannya akasembawo gavaamu gayingire mu ttanka n'osibako akatimba nga kaliko obuti okakwata obutagwayo munda kisobozese nti bw'obanga amazzi gazze n'ebikongoliro n'ebiti n'ebicupa biregamaawo n'osobola obijjamu n'engalo n'obisuula ebbali oba okuŋŋaanyiza kasasiro okwokya nti tebizijja kugenda kwena okwonoona amazzi gaffe kitugamba mu ekyo. Ekyokubiri oba ekyokusatu olina otuteekako bwalibadde otaddeko payipo amazzi bwe gayiika nga tegayiikayo omulundi gumu nga gajja n'amaanyi n'emukoka naye nga we gasembera wali mu kinnya ekisembayo tuteekako payipu zetuta PVC eziga ziteeka ku toyireeti ezo eba size 12 nga ya fuuti nga 2 ng'eyiwamu amazzi mula so ne gabanga bonaaba nti nze n'amazzi gayigira mu mudumo kakitegeeza nti gajja kuyiikayo bulungi nga tegenda bulaba era bwe gakola ki gatuusa kinnya kyaffe. Ekirala tugambye nti amazzi gano tumanyi nti oluvannyuma lw'ekiseera ettundubaali oba ekiveera bw'oba okitadde mu musana kikola kye tuyita weya and tear kiyulikayulika. Kyetufa tugamba nti kyalibadde kirungi n'ozimbako akayumba ako osobola okukaseresa n'ekiveera n'ekiwempe osobola okukateekako bw'oba olina obusobozi n'okatekubako ebbaati era amazzi agavudde ku kayumba eri waggulu n'ogalembeka nago ne gayiika wa mu ttanka yaffe. Gayiika mu ttanka yeno ey'ekiveera. Mu bufunze ke kakatonotono ke tukola mu ttanka eyo eyaffe eyaki ey'ettundubaali oba ey'ekiveera. So obunene omuntu ayinza okwebuuza nze ate bwe mba nina obusobozi obufuna ekinene tewali mutawaana tuleesa ekisookebwako
ne waliwo ettundubali lye tugamba nti balogana amatundubali amanene agaloole ndi galisobola okukola ki okulembeka liita eziri 5,000 niye tutunye ku mbeera ekola ki esookebwako. So kitegeeza nti omuntu yenna wooli osobola okulembeka amazzi gano tulina enkola nnyingi naye eno yekola ki yesookebwako ennyangu. Ekyokulabirako eri ewaffe mu kyalo nze ndi musajja weeri ewaffe ekyannamukaaga. So tulina omwami yali muzeeyi nakati akyaliwo naye nga ye olusuku lwe buli kaseera lubeeramu amatooka aga buli kaseera nga beebuuza akikola atya. Kyeyakolanga ng'alembeka amazzi ago mu ttundubaali naye nga bitooke bye akaseera bwe katuuka ng'abifukirira ng'ettooke weligulira 40,000 yaba akola ki ng'aba aliina tateekawo kinene olw'okuba alina obusobozi butono kateekawo wakirinda bira ebikolo byange 50 wena atuuka ng'ettooke lya 3,4 nasobola otemayo enkota zange 20 okusigala ngambukani naye bwabwe eritonye emba amatooke oba empembere enkole ki sobola okufuna emmere eyo. So ne mu kino oyinza okuba nga eri awaka waffe we tuli amazzi ago gafunye sobola gafukiriza ebitooke sobola okugamaliriza nasibawo ennyanja zange ebikolo 50. Ebikolo 50 ebyo waliwo ekika ekiwangala omwaka mulamba sobola okulabira ebikolo byange 50 ekikolo ekyo sobola kijjako akataasa k'ennyanja olunoga. So kitegeeza nti bw'oba okirabiridde bulungi bwe wakawo ne bweba tugambe sigenda kufuna saagadde kukola mu kutunda naye at least yewaka wange ennyanja tezijja kubulawo obutungulu tebujja kubulawo emboga nja kubaawo nga nsobola okuzinoga sukuma wiiki sipinaki obutungulu. Kitegeeza ki kyetuyita food security oba obungi bw'emmere awaka bujja kuba bukoze ki bweyongedde yatuli mu kiseera kyaki kyakasana. Sente zewalifulumizza okugenda nti ng'enengula ennyaanya kubanga kati ennyaanya egula $3 ate nga akanyanya akamu nsobola akakolo kengenda okusima kayinza okugula 1,000, 5, 3 okusinza bwawe okoze ki bw'okaguze. Kati lwaki ze sigenda nengulayo ennyaanya za 2 neneekamuliramu obusigo nekola kabeedi kange nenzimba ebikolo nga 5 nembirabya mu kaseera k'omusana ate baneiba ne bajja zino na wange nange neneeramula kubanga mu bizinesi tugamba nti obwetaavu gye bweyongera okuba obwawaggulu ne ssente okweyongera z'ogenda okusasula. Wagamba olinga agamba nti bizinesi etinta nnyo nga banno tebalina nga gwalina. Kituufu. So kye tutuulira awo nti tulembesa amazzi gaffe tugafukiriza ennyaanya tugafukiriza oba kasooli gwe bw'oba toyina kubanga kyotalina okinona wa munno. Si ku bwereere ennaku zino tukyalina byagundi bya bwannakyewa mu bintu ebimu naddala ebyetaagisaamu ssente. Kati nze nyinza okugamba nti aze kati sizoni eno olwokuba ndi wafunda sizoni eri mbadde n'ennyaanya n'ebbiriŋŋanya kati kansimbe kasooli ka puloti kange kano 40 tugeze 2 nkateekamu kasooli wange nga wa mulembe buli kinnya kikolo kimu mukube fuuti 2 oba 1.5 muteekeko obukuta bwange kalimbo w'enkoko oba obusa bw'ente mufukire amazzi gano ag'ekyeya. Kati mu kaseera kano okuva mu gw'omukaaga ogw'omusanvu n'ogw'omunaana ajja kuba ayengera mu gw'omunaana mu 25 obanga gugwako mu bbanga eryo toli ajja kuba alina kasooli yenna aba yakala abalinda enkuba. So kitegeeza ki mu sizoni wolabira nti enkuba teriiyo bw'oba tolina busobozi bw'amaanyi toteekawo kinene teekawo ekisaanidde kyogenda osobola okukola ki okufumalikinga oba ofukira obulungi kekabeere katunda tekikwetagisa gamba nti genda simba ebikolo 10 mu kaseera kakasana nga sirina busobozi kanembeka amazzi gange ganyambeko okukola n'ebirala nsimba obutunda ebikolo 30 mu kaseera kakasana ako nga bwe toyina akatunda kagenda kuba kagula siringi meka kagula siringi 5 mu kaseera kano akatunda kebayita kaseeso oba masaka oba ketuyita mu bufunza akaganda akakamu kagula siringi 3 ne bw'okalaba obutini bwako katono fe ababuyina bine kawanda tutunda buna bwa 10 kyeza buli kamu ka 2.5 ate buli wempitayo buli lunaku nina okulondamu obutali wansi wa mutwalo ate nga nina ebikolo 10 kakitegeeza singa mbadde nina ebikolo 10 nga nina ability tugenze mwoli abantu abalina tekinologi y'amazzi eyawaggulu ennyo sali badde mu ssente nnyingi wandibadde oli mu ssente naye ntunuulira kino ekikola ki ekisoboka newe nkolera nekitegeeza ate bwe mba nfunye awagazi omuntu alina awagazi ate gwali badde olina ekisinkakaawo. So tuve mu eri embeera nga bw'ogambe nti tulinamu nnyo okwekubagiza nze sirina wenkolera nalisimbye ennyaanya ebikolo 10 naye sirina wenkolera naye ate nga wootudde olinawo space ya fuuti 5 ku 5 nga njerere ng'oluse lubalaza
lwaki olwo olubalaza toluteekamu obutungulu ebikolo 50 ebyebikola tugeze 10 ne buli obulala ebikola ameka ebikola 4 lwaki toteekamu ennyaanya 2 lwaki toteekamu bbiringanya ebikolo 3 bbiringanya 3 buli lwogenda okunoga bbiringanya ekitonde nnyo ebeerako bbiringanya 5 togenda zijja mulundi gumu ennaku zino manye Kampala mu byalo edda bwe twabiranga mu byalo nga mukene bwaliibwa ba mu byalo ennaku zino mukene afuuka w'e Kampala ate w'abagagga ogula mukene wa 5 n'ogula bbiringanya ya 2 n'ogula green pepper ya 2 n'ogula karoti ya 10 ogenda okumala ng'okoze enva naye ng'osaasaanyiza ssente mmeka sasa sente okiraba ekintu kati kitegeeza nti olina okubaawo n'ebibyawo kwotandikira ennyongereza ate bantono naye bonna agamba nti ngula ennyaanya ngula obutungulu ngula enva ngula ebinyeebwa buli kyagala ogenda kikwata mu nsawo oyingiziza mmeka olunaku olwo olumu tugenda ne tusaasanya osinziira ku kyoyingiza oyingiza 3,000 ate olidde 1,000 kibalo oba okigudde so tugamba abawuliza abaffe nti tufeeyo nnyo okulaba nti buli kyansi wegidde amazzi gano tufeeyo nnyo okulaba tugalembeka nze nfaayo okulaba nti amazzi ago galembekebwa bwe mba sirina busobozi bugenda galembeka wendi wafunda at least kantekewo emifulejji nga gasaasaanira muno mu nnimiro wegenda okuyitamu gagende wa neiba nga nange ngakozesezzaako ekisaanidde emifulejje gitya mu nnimiro emifulejje gye tuyita emyala kontuwazi oba ensalosalo mu nnimiro nayogeddeko okusooka olulimi olumu ebigambo ebikyuka okusinzako saza omuntu mwava oluganda lw'e Masaka lukyuka okusinga mu bintu mu byalo ate mu masaza amalala naye nga olusi emifulejje tuyizo giyita emyala tuyizo ziyita ensalosalo ez'omu nnimiro kuba bakigandawaza kati baziyita kontuwazi so ze tugamba ze nagambye nti omuntu ze nasookeddeko eri nga tulinajja kiveera tikyalibadde kirungi oziteeke mu nnimiro yo ozisimbeko omuddo guno ng'ate mu biseera by'akasana ojja kuliisa ente ezo omuddo guno osobola okuliisa enkoko ze ez'amagi oba eŋŋanda oba broilers zino zitufa teningo ng'ejja ebeere mu kilo 5 oyinza osimbako obuyuuni buno bwe tuyita obukopa okontuwazi kubanga obwo bwe bumanya embeera y'omusana omusana bwe kusanga kakutteko tekakala okasanga omwaka n'omwaka nga kali awo tekakogga tekagejja kabeera awo kakuweereza kyogamba nti kati mu nnimiro yange bwe mbali mu kukola emifulejje ekyo ensalosalo ezo mu nnimiro ti wano weekuŋŋanyiza ettaka ku mabbali ti mbaako byensimbako ate tolekanga kireere oba ofiirwa oba otaddemu ensalosalo tugeze nnya space ntono kubanga tutera ziteeka okusinga ku bugulumivu bw'ekifo akasozi bwe kabanga kanene zibeera mu futi 10 akasozi bwe kabanga kaserengeto kanono tuziyinza okubeera mu futi 15 so kisinzira akayiringito obunene bwako so osobola oteekako balugu osobola oteekako bbiringanya osobola oteekako obuyuuni obutuyita obukopa osobola oteekako oluusi muwogo osobola osimbako ebisagazi ng'omuddo gw'ensolo osobola osimbako bukaliyandula oba sesibaniya ate ebyo nga bigenda kuyambako okukola nga ebiyambako okukuuma ettaka eryo nga liri wamu kituyita ettaka nga likwatiddwamu nga kirisobola kukulukuka mangu ate bwe biba bikuze osobola obbisaawa n'obibikisa bw'oba tolina bisolo n'obibika mu lusuku ate bw'obanga olina ensolo zo osobola okutwalira ensolo nezikola ki ezibulya ekyokulabirako ebiseera bino bw'ogenda okugula enkoko mu kyalo yabbeeyi osinga ng'ogigula Kampala edda twagamba nga ngende mu kyalo njagulayo enkoko zange nga 2 ziye nazo bwetugaa ogamba enkoko ya 400 ate e Kampala ogimanyidde emitwalo emeka mitwalo ofuna n'ey'emitwalo 2 kubanga sayizi yonna gyagala ekola ki gyerawo so nze ŋŋamba abantu nti mu kuyita okulembeka amazzi gano tufunamu ebirungi bingi tetutunulira kulima kwokka nti mmere tetunulira nti kuyamba okukuuma butonde bwansi naye tutunuliramu ebintu ebyanjawulo multi disciplinary kiri multidisciplinary kirya ebintu bingi ofunamu emmere okuumamu amazzi nga tegatwala ttaka lyo okuumira amazzi mu ttaka ofunamu amazzi ag'okuliisibwa ensolo zo oba okunywesebwa ensolo zo ofunamu okulimirako ku bibiro ezo z'otaddemu ofunamu n'ebintu ebirala bingi so okulembeka kuno amazzi tukufunamu bitumu tekinologi ow'enjawulo nkozesezza ettundubaali nga bwe tugambye nkozesezza okubika nga strategy nkozesezza ensalosalo nga method endala ate ku nsalosalo nsimbiddeko ebintu ebyenjawulo nti ayina ente ajja sala ebisagazi asalira abulaapu asale kaliyandula
asazise Sibania omuntu omulanzi gamba nze njagala nteekeko ekisubi kya caayi ku mbibiro ezo ekisubi bizinesi nsanga abantu ngaasitula ensawo n'ensawo bazeetaano mu kibuga osobola kisimbirako ku nsalosalo ezo nekituyamba okukola ki okutuweereza oyinza osimbako waliwo obudde bwe tuyita rosemary ennaku zino mukyalo eri ewaffe Masaka muzeeyi ali mu busimba kubanga abantu waliwo agency ebupromotinga kiri ejatuuka ngaegula n'omutwalo osobola okuteeka kumbala ku mbibiro ezo nobanga projekiti yo so ng'okuba ebinyonyi bibiri nejjinja ki nejjinja limu so otunulira wagazi okulaba ntukola ki nga tofiirwa so kyetugamba mu ekyo nti abatuliriza ebintu bino tujja kumpewo tugezaako nti tuyitimusa tutya abantu baffe abali mu byalo oba abali mu bibuga ow'omu kibuga naawe tugamba tetukufuddeeko enkola y'emu naawe ekola ki ekkolera kati nakinatera okugamba abantu nti omuntu ali mu kibuga oyinza okugamba nze wendina 40 ndo sinagenda sira kulembeka mazzi naye ate olina amazzi amala goyinza okulembeka agava mu mubiri gwo ago nago tugagamba egati ati ugalembeko tuyita omusulo kati nga bwe tutuulidde ku mbeera yaffe ey'ekyalo kati eno strategy tugikozesa mu byalo ne mu bibuga omusulo guno omuntu nga oli wakawo nga olina ebbaafu olina baketi olina ekidomola ekintu kyonna osobola okikola ki okikuŋŋaanyizaamu tugamba omusulo ogwo ogufuna ekidomola kisaleko ekirobo oba weeyambye ogutadde mu baketi ekiro kubanga tetwali agala kugenda bweru kiro ofuluma n'ogussa mu bbaafu bwe bukya n'ogutwalawo n'oguba mu kidomola kyewasala nobaako ogutadde waweweera okimala okujjula oyinza ofuna ennanda oyinza ofuna bidoodo oyinza ofuna bisere ofuna oluwoko ofuna muluku ofuna n'ekimyula n'obitemaatema ngaabo otema obucepere n'obisa mu kidomola kyekyo oba baketi oba pipa obungi obunene bw'osobodde n'obikako okumala ewiikisi 2 z'ennaku 14 ennaku ezo 14 bwe ziggwako n'ogenda n'ofuna eva ery'omukyoto tetufumba biva ku sigiri n'oyiwamu n'ofuna ekiti n'otabulamu nga bwe tukologa obuugi then awo n'otwala n'oyiwa kuba ku nakatiiwo oba ku bbiriŋŋanya oba ku bitooke n'ebintu ebirala okujjako ekyokwegendeza kiri nti olina okwegendereza ebipimo bw'abanga kasooli tugamba nti ekidomola kimu eky'omusulo tutabulamu ebyamazzi 2 tukola lesho 2 olwo ekyo tuba tukoze ekigimusa tukoze ekigimusa ate tulina mazzi ebintu 2 nti nfukiridde ate njimusizza bweba muno obuuka obuli mu ttaka kibuyambisa okubulwanyisa ekyokubiri bw'oba tokoze bwotyo tugamba oyinza otindika omusulo ogwo ennaku 14 oba ennaku 12 n'ofumba taaba abantu buli omu amanyi taaba netumuyiwamu oba netumutabulamu netugikozesa nga pesiti ne ku bintu ebitaliibwa makoola kugeza ng'emicungwa olinga afuuyira omucungwa ofuuyira omuyembe okuziyiza obuuka buno bumunyeero walitandiddeko okuletako olwo oluntu olwa white so kyetugamba mu ekyo nti so naawe ow'omu kibuga tugamba ate nze atalina mazzi n'akola ntya buli omu abaawo strategy gyokozesa nti oyongeza ku bungi bw'emmere okendeeza ku nsaasaanya okuuma obaana bo ng'omubiri mulungi kituyita nutrition n'okola nti babeera ne resistance oba immunity nga tebalwala lwafuna ndwadde ensonga njagala tube nga tumbawo mu ensonga eno ey'amazzi njagala kuzayo katono nnyo ku nsonga ey'ekidiba ekidiba kino tekibeera kya bulabe eri abaana oba oli awo n'ebisolo byange ekidiba kino oba katugambe ettanka yaffe eno ya bulabe nga tukoze ettanka yaffe ya bulabe eri abaana era kyenavudde ngamba wali olubereberye nti bw'oba osimye ekidiba kyo kino oba ettanka yaffe eno tulogiteekako olugo nga lugumu oba nga lugumu okugeza yinza okufuna emiti oba gyakalitunsi n'enzima nga bwe tuyita okuzimba ennyumba ettaka lyensimye mu kinnya lyengenda otabulamu obudongo nteeke nsimbe emiti okwetoolola ekidiba mbagemu emmuli oba obuti obutini nteekemu ettaka eryo kyetuyita okuzimba ennyumba ezaffe ez'omu byalo waggulu oserekeyo oba olina obusobozi bw'ebbaati oba ofunye ebibaati ebikadde oba tosobodde oyinza okozesa ekiwempe
n'ekiveera. So ekyo kituyamba nti oziyizizza abaana obutagwa mu ttanka, enkoko z'obutagwamu n'ebisolo. Ate naawe kikuwa ebbeetu tobaako nakweraliikirira buli kaseera. N'ekiveera kyaffe kiri oba ettundubaali terigenda kunafuwa mangu musana kubanga liri waweweera. N'omutuyaliza akoleko obulabe ekiveera kyaffe oba ettundubaali eyo tajja kujja kubanga bwe tuba tewaliwo kyakolebwamu tugaggalira amazzi tusibako osaako olugi osaako n'olugi kwegamba ebanga ttanka era ogitadde munda. Kati oba ogenda gikumanga bulamu tejja kuleeta bulabe ku baana baffe. Kale weewaawo tweyanza nnyo ensonga eyo gy'otuwadde, nsonga nkulu nnyo. Ndowooza mu kiwulire tulina okuba nga ate tweyambisa amazzi agaliwo okulaba nti tubeera nga buli kaseera tubeera mu bizinesi, okulima, okubeera nga tulunda, tuleme kuba nga tufiirwa. Kye twagala tubeere nga tukola kati, twagala tumulemu omugenyi waffe Mwami Mbowa Henry Stanley abeere nga atunnyonnyola ku ngeri y'okumanagingamu ennimiro zaffe mu kiseera kino. Amazzi yagatugambye katugalembese, katusuubire tugalembese, katusuubire katugalina ensalosalo mu nnimiro mweziri. Kaakati twagala atubuulire tulabirira tutya ennimiro zaffe ng'enkuba emaze okuggwaayo, kuba kakati twakitegedde nti amu mwakasimba naye yinza okutonyera omwezi nga gumu oba n'ekitundu neggwaayo. Kakati awo otandikira ku kinga eweddeyo. Twagala obeere nga weeteeseteese bulungi, waleme kubeera nga mu luzungu bagamba nti kukusanga nga toli aweya. Kakati olina okumanya nti enkuba tekyesigika, emiti ffe twagitema. Kakati embeera y'obudde ekyukakyuka, n'olwekyo tulina okuba Mwami Mbowa omuntu alabirira atya ennimiro ye nga enkuba eweddeyo? Nga bw'ogambye nti emiti ffe twagitema, kansookera awo wennyini ngambe nti mu ndabirira yaffe ey'ennimiro kiba kirungi nnyo ng'era n'emiti mwegiri. Kati nga tetunagenda tulabire n'ekino katukise mu ndabirira. Nkubiriza abantu bonna gye bali abalina ennimiro n'amasambo banettaka, twali badde at least mu nnimiro zaffe nga temubula mu miti, oba nga giri ku mbalama oba nga giri mu makati ga nnimiro, wonna woolabye ng'omuti gusaanidde. Era tugamba nti kyalibadde kirungi emiti gino gy'olina nga girina value gye gigatta oba omugaso gwe gigatta ku ttaka eryo. Giyinza okuba nga misizi, giyinza okuba nga mivule, giyinza okuba nga mituba, giyinza okuba nga mapaapaali, miyembe, avocado, fene n'emiti emirala. Lwaki? Sitwagala obeere ng'omuti gukuba bubi bikoola naye nga nakyo ogusuubiramu. Nga gwe kyojja kulyako. Ogamba kansimbe ejjirikiti mu lusuku oba ku lubalama. Wakiri litwale ku faamu. Naye ate ne faamu walibadde bwe nteekayo ffene nga nina faamu yange akola emirimu ng'ena, ajja kumpa ekibala, ampe enku, ampe okuziyiza embuyaga n'ebintu ebirala. So kyekyo kitugamba. So mu ndabirira eno eya faamu n'emiti kintu kikulu. Era ngamba abawuliriza abaffe nti nga tetunnaba kutuuka ku musana bwe gwakira ennyo. Mu kaseera kano ennimiro ezimu zeetaaga okuba nga zikuukuddwa. Kikyoyita okukuukula oba okukabala. Kukabala Masaka tugamba kukuukula, simanyi oba mu buddu obewala bakuyita okukabala. Okutemaatemamu mu nnimiro ezo, eno enkuba etonnya amazzi gakke. Nti oyinza okugenda mu ttaka mu kaseera kano osanga ekibanja kyo nga bukwatako buuti oba mutemako olinga atemaku bennamuganga olwazi. So kitegeeza nti tukabalemu, tuteekemu ebijimusi oba bukuta. Oyinza okuba nga olina olusuku kabalamu, mami mansira oba tugambe ku mansira oba kusaasaanyamu obukuta obw'enkoko. Toteeka kitooke kubanga obukuta bw'enkoko bwa bulabe. Kabalamu, mamirira muki mabanga senibika. So kijja tuyambako okulaba nti bwe tutukira ali kasana ebitooke byaffe bijja kuba bisise bulungi nga birabika bulungi. Ekyokubiri oba ekyokusatu, mu kaseera kano kirungi nnyo kituyita okulabirira ennimiro zaffe. Bwe ziba mmwanyi gyamu ebirokerwa oba ebitasa oba nga tonatuuka eyo ku birokero. Sooka otubulyeko ku emiti. Ekyemiti tewakimazeyo bulungi. Kugamba emiti gino gigasa kikuba ebiseera ebisinga sayidi ewaffe kati kanjogere ku byemmanyi. Kati sayidi y'ekapeeka eyo wali abalimi b'ennyanja bangi, era buli wapangisa omanyi bisesinga kupangisa abayo tebatera nnyo zirima, abazirima bajja buzzi. Osanga ng'emiti gyonna bagitema ente ennyanja tezaagala bisiikirize. Kakati kye ndowooza nti ejja kuba kyabulabe. Naye kati emiti gino giyamba ki
ennyo ogyeko kugirya kuleetetaga gye bibala giyamba ki mu nnimiro awo emiti gyonna egy'omugaso mu nnimiro gina emigaso nga 15 n'okusoba nengera kulondako emigaso emikulu 5 omugaso ogusookera ddala giziyiza empewo oba embuyaga okunafuya ebirime byaffe okugeza yinza okuba nga olina olusuku nga temulimu miti giziyiza mbuyaga kibuyaga nejja ngeyagwa emubendesa gyebivuddeko nedeko olusuku lwonna nga lukola ki nga luli ku ttaka ekyokubiri emiti gino giyamba okukola enkuba etuyamba mu birime ebyaffe bulungi omugaso mukulu omugaso ogwokusatu giyamba okussa obugimu mu ttaka oba okusika obugimu obuli ewala okubusembeza ebirime ebinafunafu ebikola ki bwe bibyetaagira n'omugaso omulala gituwa emmere oba ebibala oba enva nga n'omugaso ogusembayo tuyinza ogiyambisa mu kukola enkondo nga tulima obutunda tuzimba ebiralo by'ente oba ebyembuzi oba amayumba n'ebintu ebirala ebyenjawulo mpozi n'ogweddagala tubale tugwerabidde nagwo mukulu ebiti kya mugaso nnyo oba mu fene oba mu ovakado oba mu tuba oba buno omuddo ogw'embuzi nga buseesibaniya kaliyandwa n'ebika ebirala gyonna gya mugaso so bano abaza okulima ennyaanya era nabo tekyali badde tekyetaagisa ate gino oliko ng'ogitemyemu kubanga olw'okubazi kikyo bwe tuvaayo kukinanako mu maaso kubanga era omanyi njakukola ki njagenda ewalala ova ekapeeka ng'ogenda essemuto ova essemuto n'ogitema ng'ogenda eggayaaza ova eggayaaza n'ogitema ng'ogenda ekyamuliibwa kalugenda okumaliza ng'okoze ekibuli oba Uganda ngigwawo ng'enkuba tewaali waawo so emiti gya mugaso nnyo kakati ekyo tukitegedde ekyemiti ngeri ndala ki gyesobola okuba nga tumanya gyemulimi ye kasooke kubuuze ekigimusa nkiteeka muddi mu nnimiro yange ekigimusa kyetagateeka mu biseera by'enkuba mu kaseera kano omusana gugenda okwaka ng'ekigimusa kyo kyakola dda kikoze bulungi ekirime kyonna ekirina nga kikuze kirina amaanyi tekirimumbibwa nnyo omusana ng'ekikuze nga kiri wiiki kangeze ekyokulabirako omwana bw'aba talya bulungi n'aba nga ali malnourished oba n'aba nga talina nutrients mu mubiri obulwadde bwe bujja bumukosa nnyo si bwe kibeera n'ebirime bwe biri mu nkuba eno gimusa liisa ekirime kyo akasana kagenda okutuuka kali kirina mutawaana kati bw'osiŋŋanibwa nga olembesa amaziga ffe nga bwe tugambye mukufugira tugenda kusanga buzibu so ekyokola ekirala kye tulina okukola kulwanyisa ndwadde endwadde tulina ozirwanyisa nga tuyita mu kubeera n'ennimiro ennungi oba ennyonjo ng'omuntu bw'onaaba badde mpuliriza Profesa Sali ng'ayogera mu pulogulamu emugambye nti omuntu okunaaba kya mugaso nnyo kati n'ennimiro esaana okuuma nga nnyonjo sigamba nti ogenda oginaaza oli oyinza nti ogenda kuginaaza gikume nga nnyonjo nga terimu bikyafu terimu biveera terimu bikebe terimu bintu bitasaanidde ebirime ebirimu ebiba bitooke bisale bibe nga biyonjo bwe ziba mwanyi zijjeeko ebirokerwa oba ebitabi ebitasaanidde awo wabadde awo kubirokera okuba omusirigo nga muyonjo nga n'oli bwajja n'abwiramu agamba omusajja yakola emmwanyi bannange tolabamu yadde akaddo tolabamu yadde ekiti ekitasaanidde kitugambe ekyo okuma ennimiro nga nga nyonjo nali lumu mpitako nali ngenda ekyotera nempita sayidi z'ebbeeteremu nali nva kiwangala eyo ekiswera ku ssomero nina bwe twasanga ekitulo kimwe twasanga emmwanyi tusooka tuva ku pikipiki tuyimira twetegereze omusajja akikola atya nga naawe otuulira emmwanyi n'ekuwa amaanyi zaali ziva mu kasana naye ngaolaba yakiragala bulungi kubanga mbikke bulungi ngaolaba ebaze bulungi emmwanyi kweziri teriimu biti birokerwa nti wano eziyidde kwegamba nga alaba naawe kwaki amaanyi so obuyonjo kintu kikulu nnyo okubika era kiva mu kubika mu kukola ennimiro neetabamu omuddo kisana tutuuke mu kaseera kali nga akasana katandisa ate ennimiro ng'eziyidde ate otandika okugirima mu kaseera ak'akasana ebinalira bw'ogitema ate gy'ovudde okulanga ziwotose ogamba ate oba omusiri gwange ani abuyi akulose naye nga gwolesa eki gwolesa obuzibu akaseera kano tugenda otutuuka mu kaseera k'akasana ennimiro tesaana kubeeramu muddo ekyokulabirako nze nina obutunda bwange omusana ogwayakira ennyo ng'abantu bagamba ono omusajja ayagala okutatava mu nnimiro nga temubeeramu yadde akaddu ate nga mbeera mbitamu bwenfukirira kubanga nkimanyi nti akasana kakola ki kakyamu abataafukira mu kaseera ako obutunda obwa bwagenza okutandika okumulisa
nze wange nkola ki gamunoga nga goli mu kunoga obuyonjo mu kuyita mu kukoola mu kuggyako ebirokerwa mu kusalira mu kubikka kintu kikulu nnyo engeri endala gye tuyinza okukuumamu ennimiro zaffe nga mu kaseera akakasana nga tekannatuuka ne bwe kabaira katuuse tulina okulwanyisa endwadde ebiwuka tubirwanyisa tutya ebyo endwadde oba ebiwuka tuyinza okubirwanyisa nga tuyita mu bukodyo obw'enjawulo tulina eddagala ericommended nga tuyita mu kitongole ekyebyobulamu naddala ebintu ebigenda ebweru tulina okwesigama kweri eddagala sijja dyogera ku mpewo kubanga siri kitunzi naye tulina eddagala erikozesebwa mu kulwanyisa ebiwuka ebyaki eby'enjawulo naye nga n'omusulo gwaffe gwennyini nagwo gwa mugaso mu kulwanyisa ebiwuka ebyo n'endwadde mu nnimiro evvu eryaffe erifumba nayo lya mugaso neryaffe eriva mu kyoto era edda bajjajjaffe nga bakola mu nnimiro zaabwe ennyaanya tebaziteekangako ddagala lino ery'ennaku zino eririwo yatabulanga evvu lye mu bbaafu n'akwata n'asalawo esseeke n'asiba nga kalinga akeeyo bw'akoza mu bbaafu bw'amansira ku nnyaanya nezikula bulungi nnyo naye ennaku zino twessa mu masappi twagala masappe ennyaanya ozina ziri 3 gamba ate siina sente zagula ddagala ennyaanya bright n'agikuba kiwoto gundi katolobojjo n'agirumba nomaliza nga tulinako nnyaanya naki n'emu ate ng'eddagala bweriri obulwadde eddagala eddala tulina obutungulu eddagala linnyo eddagala lyaffe ery'ekinnansi nolwokuba tuli kumpewo sinzaga nti twetaaga ate nga tulina lunaku lulala lulamba ne tukola ku ekyo ku ngeri muntu gyasobola okukolamu eddagala lyo oba ebigimusa naye ddala tumaliriza puroguramu yaffe njabbawo essimu abantu basobola okuba ne babuuza ate bayinza notukyalirako ku jiipu ne babaako ebirala bibayigirawa ku jiipu wennyini ninga eddagala we liri lingi ezzungu neryaffe ery'ekinnansi naye twagala tuna ennyo eryaffe ery'ekinnansi kubanga ebirwadde ennaku zino bitulumbye nnyo puleesya sukaali n'endwadde endala ezigwamu eryekkowe kubanga kiva ku ki byetukozesa tukozesa eddagala ery'obulabe ate tutemye emiti emiti egyaliyambyeko okulongoosa embeera eyo empewo eb'ennungi gyetussa ate tukoze eki kyogamba omulimi asobola okubeerawo nga buli kimu akyekolera nga yekolera ekigimusa yekolera eddagala erifuuyira buli kimu asobola okuba nga akyekolera kisobokera ddala bulungi nga omuntu weekolera ensigo weekolera eddagala neweekolera ekintu kyonna ekisaanidde okukuuma ekigimusa ebisaanidde okukuuma nga ekitegeeza nti byonna tuba nabyo ku nnimiro ate nga muddo gwaffe ogw'ennansi okugeza tulinayo ekiddo kye tuyita ekimyula mu balaalo kibeerayo nnyo kubanga enti kikaayirira enti zikirya ate kiyamba okwongeza amata ate kigema n'omusujja tulina muluku nayo ddagala muluku kyekikyo muluku ddagala libeera muddo gubeera ku ttale nga tugeyambisa mu kukola eddagala eryo naye nga teguliibwa bisolo then gwe teguliibwa bisolo kubanga gwa butwa tulina olwoku nalwo lwa butwa tulwambisa mu kulwanyisa ezo ebiwuka oba endwadde mu birime byaffe era nagwo gukola tulina n'emidde emirala mingi ekibeera gye tusobola okukolamu eitha eddagala oba ebigimusa awo gujja kuba musomo gwa lulala kuba twetaaga nabyo kubimanya nja kufuna oko olunaku lumu tulabe engeri gisobola okwekoleramu ekigimusa oba n'okwekolera eddagala erifuuyira mu nnimiro zaffe kuba n'endwadde kikulu nnyo okubanga ate tubeera nazo mu nnimiro kubanga oluusi tufiirwa ebintu bingi olw'ensonga ezo njagala okuba nga nkusiibula mwami Mbowa obubaka ki busembayo bw'olina eri abalimi n'abalunzi abalimi n'abalunzi kyenkubiriza nti twesigame nnyo mu kulabirira ennimiro zaffe mu kulabirira faamu zaffe tutwale ekyobulimi kino obulimi nga bizinensi tutwale obulimi nga pulojekiti ate twekubira nnyo mu kukola ebintu ebitaasa obutonde bw'ensi naddala ng'okusimba emiti okulwanyisa akaveera ne plastics ebintu byonna n'ebintu ebirala biraba nga bisaanyawo ki obutonde bw'ensi naffe ffennyini okuba nga twenyigira mu misomo n'okwekubiriza naddala kyeŋŋamba naddala abazadde ng'abaana bali mu mpumula abaana mbayigiriza okukuuma obutonde bw'ensi abaana mbayigiriza ebyokulima n'obulunzi abaana mbayigiriza ebintu byonna ebisaanidde okubayamba mu bulamu bw'omu maaso omwana abe nga amanyi okulima ennyaanya amanyi okulima emboga amanyi n'okulima obutungu gy'okoma okukola ekyo ekigino kyenyigiramu n'ofuna obumanyi n'ekirala nga mmaliriza ebintu bino twogedde bingi ate tetusobola bimalayira ku mpewo n'olwekyo ŋŋamba abuuliza abaffe nti basobola okutukubirako ku ssimu ne bamanya ebisingawo sisasuza muntu nga nkubidde okumbuuza nti naali kikoze ntya
okujjako bw'oŋŋamba nti jangu onkyalire ku faamu yange wabeerawo akaseera akasaanidde akasaamusaamu naye nga ŋŋamba nti bayinza n'okutukyalirako ku jeep oba joint energy and environmental projects wali ekyanja ne babaako ebirala bibayamba okuyiga ate tulina ebintu bingi nnyo ebiriwo ebyamasannyalaze ebyennimiro ebya sola n'ebintu ebirala ebiyamba ng'ebyoto ebyamba abantu mu bulamu kakati akwetaaza essimu ye eriki essimu yange omuntu aneetaaza okubaako kyayiga oba kyamanya essimu eri 0772 192 265 oba 070 3 43